bw'obanga okimanyi nti sitaani yakuyingirira era ng'oyagala Katonda amubetentenga ebisuubizo bye, noonya Katonda loopa sitaani, noonya Katonda loopa sitaani, noonya Katonda loopa sitaani, noonya Katonda loopa sitaani. Ng'oloopa sitaani akunyiga, teweebuuza ku neiba. Zine sala z'ekisibo ky'ennaku ana mu bbiri sizaakubuuza munno badeewo kyaliiwo aniiwo gwe mutera okusaba naye. Leero n'olusiiba, olwekyo n'olusiiba, leero n'okeerayo, ekyo n'ogenda. Kulinde tugende, tolina gw'olinda ennaku enyiga omuntu.